nebala bamanyi nti yali mutume so yayogeranga ne bamuola nabalina amaanyi empi ne bamukuba kati okusaba kitafakkiriza ky'osabye oyita mwoyo ne nabbi Muhammad yali atyo ku mulembe gwe nga yaŋŋoolwa bangi kati oluwaamu olwafa ati ne bakirabirawo nti yali mutume okuyiiya kwe kwali kwanjawulo kawabaayiiya asusso neyabanga agamba lwaki temwagaliza ne mumera kasajja ku mutima mufaaki n'ensi eno mulekeraawo okwewunza lwaki temwagaliza ne mumera kasajja ku mutima mufaaki n'ensi eno mulekeraawo okwewunza yali musajja munnayuganda ayagala ensi ye saako bwakabaka abazaana n'abaddu ba kabaka yalina emikisa kasita oyita mu ngalo ze kubeera wanjawulo mu kuyimba n'okuzannya katemba layina omukwano ogutalina bukuusa bw'aba kwagala kugamba bw'aba takwagala kugamba ng'azuula ebitone mu nfuufu n'abifuula zaabu ng'ayagala okukola nga naye abeera agamba lwaki temwagaliza ne mumera kasajja ku mutima mufaaki n'ensi eno mulekeraawo okwewunza lwaki temwagaliza ne mumera kasajja ku mutima mufaaki n'ensi eno mulekeraawo okwewunza sizifaya bajaguliza kati musituke tujaguze amazaaliwa tujaguze okufa kwe tujaguze tukujjukire bulijjo kati nno mujje mu ddiiro tujaguze mujje mu ddiiro tujaguze Julius Dumba ndeetera omubaka Nsereko tujaguze Henry Mayanja ndeetera Sarah Kagabane maama kinene ndeetera dayamandi ensembeeyo kolwadi mukwano nzikiriza nkutume wa mami mami abe mukibi ndeetera omumbejja ndagire mwami senkuuge muddiiro sikulabawo kisakisse magula tolekaayo Rebeka Jjingo akatoolu bwama bambi mujje muddiiro bannayuganda